Eno Progen Media TV kwewekumide esawa zino okubanga ofuna amawulire amanya magoba profit nga bulijjo ambadde mazeka akabeera akabanga akaweraawerako nga sirabikirako guno omukutu olw'ensonga ezimu eziteebeereka naye bwe njogerera esawa zino gwali Progen Media TV kwendi nkomyewo obutereevu okubanga nkutuusa abannaddiini abeegattira mu Uganda Joint Christian Religious Council basobola okubanga abavaayo mudoboze ly'amaanyi nnyo ne basaba gavumenti eya Uganda esobole okubanga eyongezaayo okulonda okubinda bindi okugenda okubanga kubeerayo mu January wa 2020 mugumu nkimanyi gwali Progen Media TV naawe kuno okulonda okwesunze ennyo era ng'okwesungidde ddala ddala osobole okubanga ogenda mu comment box yaffe n'osobole okubanga otutegeeza ku ndowooza yo abannaddiini nga bwe basabye ensonga eno bwe beetambula gw'ojogera kooki okulonda kwongezebweyo oba tusobola okubanga tutambulira mu mbeera eyo tugende mu maaso akalulu ka guno omwaka kakutte kati era nga essaawa zino kalimu ebbugumu ery'amaanyi olw'okubanga kati omwezi tegukyawera omwezi tegukyawererako ddala kulwaki bano abannaddiini baba bavaayo ku budde nga buno. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, Team Bushenya, Waluo Pesh, Peshe Bushenyi nkutumide konyo. Muganda wange King Morris wa Travolize, esawa zino oli mu gwanga lya, oyinza niite gwanga, oba oli mu district ye Bushenyi, esawa zino nkutumide konyo, webale nnyo okubanga ku mukutu kw'oli nnyo ddala, ensonga zonna nga bw'ozitambuza, emirimu gyonna gy'okola ku mukutu gwa Progen Media TV, King Morris. CEO himself nawe webale nnyo kubanga oli Progen Media TV gwe muganda wange ali Progen jagala otule okalire osobola okubanga osharinga link eno ne munno nawe asobola okubanga atula tunyumye kwene ensonga kuba ekwatira ddala kugwe ali mu ggwanga lya Oman ali mu ggwanga lya Dubai ali mu United Arab Emirates Qatar USA nawe n'ensonga ekwatirako ddala buterevu okulonda kuno nzijukira mu mwaka gwa 2019 nga corona mu mwezi gwa December nyizo gamba mu January mu Uganda moba mu mwezi gwa 3 wa Febu mu Uganda okulonda wekata niko kubanga kwogerwako kuba kugenda kubeera omwaka gujja naye kwata niko kubanga kwogerwako mu biseera COVID nga zaawo tuyingira omwezi gwa 7 COVID nga afuse ensonga wana wakati mu Uganda waliwo ekiwayi kya banamateeka abanabyabufuzi abavaayo ne basobola okubanga basaba government esobola okubanga eyongezaayo okulonda kuno olw'embeera ya COVID-19 obululu bandi badde tebutambula oba campaign tezisobola kubanga zitambula mu biseera bya COVID-19 nga zitambula bulungi nga ssemateeka bw'alambika. Ssemateeka alambika nti yenna yeesimbyewo mu bifo eby'enjawulo ebya Uganda ali waddembe nnyo. Ssemateeka amuwa eddembe okubanga agenda ne yeebuuza ku bantu oba n'atuusa ku bantu endowooza ze ne ideologies bibi by'agenda okukolera abantu ssemateeka wa Uganda bw'alambika bulungi nnyo ddala. Ssemateeka ono yennyininnyini alambikira ddala nti ng'omutanneesimbawo kuba president ssemateeka amuwa obuyinza oba eddembe ery'obwebange agende yeebuuze ku bantu nti abange njagala kwesimbawo anneesimbewo oba nedda atujjukira bulungi nnyo okwebuuza okwo tekwatambula bulungi eri bakandidaeti abamu aba opposition osobola okubanga nawe otuwe endowooza yo ku nsonga eyo atusobola okubanga tuwayaawayaamu awo osobola okugenda mu comment box yaffe nga tweyongedde mu maaso njagala tutambule nuno olugendo okutuusiza ddala abannaddiini bwe baavuddeyo okubanga boogera ku nsonga eno abannaddiini abannabyobufuzi abamu before baali baavaayo okwo ne boogera ku nsonga eno ey'okwongezaayo kulonda naye gavumenti eri mu buyinza ya NRM ekulemberwa President His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yasobola okubanga agamba nedda okulonda kusobola okubanga kugendera ddala mu maaso amidst the pandemic COVID-19 naye twali okulonda kulina okugenda mu maaso nga tufollowinga SOPs zezali ensonga Electoral Commission zesobola okubanga ekolaki eyogerera ddala nti okulonda kusobola okugenda mu maaso era kusobola okubanga kuteekebwa bulungi ne kugenda mu maaso naye nga tufollowinga SOPs. SOPs bwe mba nkumenyeddeko ezimu endala gw'ozimanyi osobola okubanga ozikomentinga awo naawe ozimanyi bulungi nnyo one of the SOPs ze basobola okubanga boogerako eza social distancing not pulling crowds more than 200
people. Toina kubanga osika abantu bokunganya abantu abasusa mu bibiri. At first bali bantu nsanvu, then ne basobola okubanga bongera ke namba Minister of Health ekulirwa Madam Omuyita Jane Ruth Acheng ayasobola okubanga ayongeza enamba y'abantu nebeera abantu bibiri. Naye mubadde wabaddewo contradictions ez'amaanyi okuviira ddala mu parties ez'enjawulo from the independents to the ruling party oba to the incumbent. Tulaba processions zigenda maaso, processions zigenda maaso, buli nkambi esobola okubanga esika crowds, waliwo enkambi eclaiming nga fene tusika crowds, enkambi endala yo kuba campaign zaayo kyere, era enkambi eyo emanyikiddwa nga eya People Power oba NUP, National Unity Platform. Era essaawa zino opinion polls ziraga NUP eri waggulu nnyo, era essaawa zino eridingira ddala. Ennaku z'omwezi 18 wakati w'ennaku z'omwezi 18 ne 19 omwezi ogwa November olw'ensonga nti baateekawo SOPs waliwo enkambi gye baalumiriza etaafollowinga SOPs zino zennyini ze boogerako era enkambi eyo ya People Power mu disitulikiti ye Luuka mu nnaku z'omwezi nga 18 Bobi Wine yakwatibwa n'atwalibwa mu kkomera na Rufenya. Okwatibwa kwa Bobi Wine kwaleeta ensonga ez'enjawulo ezasobola okubanga zigenda mu maaso. Kulwaki njogera ku bintu bino? Njogera njagezako okubanga nkuzimbira nkuleete paka ku bannaddiini bano bwe bavuddeyo ne boogera ensonga zaabwe zino ezisobola okubanga zibadde zibasiwa ne bavaayo. Bannaddiini bano babadde bakulemberwamu Dr. Cyprian Kizito Luwanga wali oyinza omuyita Bishop oba oyinza omuyita priest we Kampala yasobola okubanga akulemberamu bano bannaddiini abeegattira mu kibiina ekya Uganda Joint Christian Religious Council. Nkuleetera ensonga zino okuviira ddala ku z'omwezi 18 omwezi ogwa 11 2022 oyinza ogiyita 2020 ng'abasinga bwe mugiyita. Bobi Wine yakwatibwa. Ebintu ebya happeninga wakati mweze ennaku byali bubi nnyo. Mu Uganda abantu abawera ddala 6 n'omusobyo abasobola okubanga bafiirwa obulamu bwabwe olw'ensonga ey'okwata presidential candidate gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu owa National Unity Platform. Ensonga ezo nga bwe zize zitambula muze muziraba. Bannaddiini ensonga zino basobola okubanga bavaayo ne bazoogerako. One of their observations zaaliwo basobola okubanga ba observing anti police brutality yali y'amaanyi okutuuka nga abantu baafiirwa ne riots zaali z'amaanyi era mwalimu n'obubbi ensonga ezo zonna basobola okubanga bazitunuulira. So bavuddeyo n'endowooza kwe kukuba press conference eno ne basobola okubanga basaba gavumenti esobola okubanga eyongezaayo okulonda kuno for 3 years emyaka esatu mu maaso. Gwali ku Progen Media TV njagala oveeyo ompe ogende mu comment box otuwendowoozayo. Bannaddiini bavuddeyo ne basaba gavumenti eyongezeyo okulonda for a period of 3 years bongezeyo okulonda paka nga wayise emyaka esatu. Zizino ensonga zaabwe ze baayogeddeko gwali ku Progen Media TV ataliiko muweereze link asobola okubanga ajja yeegatte awulire bino bannaddiini be basobola okubanga batuteeseza kuba be bakulembera eddiini z'abakkiriza abakristaayo be bakulembera zino eddiini so oluusi baba boogera ndowooza z'abantu abakkiriza mwezi eddiini. Bagambye nti ssemateeka awa bulungi paliyamenti eddembe oba obuyinza obukyusa ssemateeka oba okwamendinga mu luzungu osobola okikubanga okiyita okwamendinga ssemateeka obudde bwonna bwe baagalidde. Mu ssemateeka tulinamu Article 256. 256 akwataganya n'ebyokulonda. So ssemateeka awa paliyamenti yaffe ya Uganda eddembe lyonna oba obuyinza obukyusa ssemateeka. Bannaddiini bano bavudde ne basobola okubanga basaba paliyamenti. Jukira initially ssemateeka alambika bulungi mu Article 256 alambika bulungi nti okulonda bwe kwongezebwayo wabeerawo obuzibu bwonna okulonda ne kwongezebwayo speaker aliko mwaka akaseera oba mu Luganda oyinza omuyita akubiriza olukiiko olukulu olw'eggwanga
as the Speaker of Parliament, era ng'essaawa zino mu Uganda ye Right Honorable Alitwala Kadaga Rebecca, essaawa zino yakubiriza olukiiko olukulu olw'eggwanga lyattu Uganda. Yafuka immediate ya sitting in for the president. Yatuulawo mweyi entebe in case okulonda kwongezebwayo ate ng'ekisanja kiweddeko. For example, ekisanja kino nga kiweddeko, akulonda ne kutabeerayo, ssemateeka wa Uganda ateekako speaker aliko mwaka akaseera yafuuka president. Eyo article 256 article 256 erambika bulungi nti okulonda we kwongezebwayo speaker aliko mwaka akaseera yatuula mu kifo kya president paka ng'okulonda kusobola okubanga kugenda maaso. Ekyo tekyasobola okubanga okulonda tekwasobola kubanga kwongezebwayo olw'ensonga ezitalimu ezitali zimu oba endala oba Electoral Commission, the Independent Electoral Commission ya Uganda nga bwe bagiyita, yo yasobola okubanga ekiraba nti okulonda kusobola okubanga kugenda mu maaso. Naye abanadini bano bagenze ne batunuulira ensonga ne balabanga fine kuyinza okugenda mu maaso ne bantu bangi abagenda oddusula mu akaba olwa police brutality oba embeera ya COVID-19. Opposition, according to the bando wa religious council no yasobola okubanga observing anti opposition failings okubanga observing SOPs. So COVID aba agenda kukwata abantu bangi nnyo. Anjagala nkutegeeze nti saawa zino tuyina abalwadde abasoba mu 2,700 be twakafuna mu Uganda abalwadde ba COVID-19. So abanadini bano basobola okubanga bavaayo n'ensonga nagamba anti parliament ekozesa obuyinza bwayo eyongezeyo okulonda eva gesemateeka oba ekyusekyuse semateeka ono asobole okubanga akkiriza President Museveni atuuleko emyaka esatu emirala paka we balonda. Abanadini bano be bavuddeyo ne basaba. Gwali Progen Media TV njagala ompe endowooza yo. Basabye nti okulonda kwongezebweyo emyaka esatu mu maaso. Naye bwe kwongezebwayo emyaka esatu mu maaso, basabye Paliyamenti etuule ekyuse semateeka ono. President Museveni abereke emyaka esatu emirala paka okulonda we banaakutegeka. Semateeka ono baba mukyusa ekitegeeza bajjawo speaker, ekifo kya speaker okubeerawo emyaka esatu gye basabyeyo President Museveni agenda osigalako paka okulonda we kunaategekebwa ng'embeera eringa eteredde mu Uganda. Ng'endowooza yaabwe bagamba nti abantu bagenda kufa bangi, bo balabye ng'abantu bagenda kufa bangi ate olwedde bafudde bangi, bano bafudde olw'okuttibwa masasi. Bana abantu atano nkaaga bano n'omusobyo baafa lwa biwundu bya masasi reports we ziraga wano mu Uganda. Ate n'abantu nabo just weewunye baafa wakati w'ennaku bbiri. Bana abantu bano baafuna ebisago byabaviirako okufa wakati w'ennaku bbiri. Ennaku bbiri owaaliwo okwekalakaasa oluvannyuma lw'okwatibwa kwa presidential candidate oyo Honorable Kyagulanyi Ssentamu oba muyite Bob Wine. Saba na dini bano bavudde ne basobola okubanga basaba Paliyamenti ekozese obuyinza bwayo ekyusekyuse semateeka ono. Bwe mala okyusa semateeka, President Museveni addemu abeereko emyaka esatu paka okulonda we kunaategekebwa. Eyo ndowooza ya banadini. Nawe gwali Progen Media TV osobola okubanga ogenda mu comment box n'otuwa endowooza yo. Abi bateseza eggwanga oba abi bateseza endiga ze basumba abituufu oba gwe according to you wandirozeza ati in case okulonda we kubanga kwa kwongezebwayo bakwongezeyo kiseera ki ata ani abasigadde ku ntebe basigazeewo semateeka ono okulonda kwongezebweyo ng'abanaddiini bwe basaba oba okulonda kwongezebweyo President Museveni asigaleko ng'abanaddiini bwe basaba. Gwali ku Progen Media TV njagala onkolera ekintu kimugenda comment box otuwe ndowoozayo. According to me nze nganze ndowooza yange ndabye ddala bagidde mu kaseera kabi nnyo era bazeleti enendowooza bandibadde bajja nayo nga wabulayo okubira ddala ndowooza bwe basalirawo wali nti okulonda kubeereyo. Abanadini bano bwe mbadde nsuubira nti bwe bandivuddeyo mwaka kaseera kennyininyini ne basobola okubanga batuwa endowooza yeeno nekiwa abantu ba bulijjo bakikubakanyeko ebirowoozo kyegwe kyoyinza okubanga oyita referendum ebeerewo basobole okubanga abantu beerondera nawo okubanga aba stakeholders naffe abantu ba bulijjo we are stakeholders
tuli kitundu ky'amaanyi nnyo ku ggwanga lino, tusobola okuba nga tusalawo asinga kino ekirowoozo kyajja dda. Naye ndaba ekirowoozo kizze leeti, gwe ali ku projan nawe osobola okuba nga ovaayo likinga, sharinga, commentinga, gwenga gwe mulundi gwo ogusoose okuba nga weeyunga Projan Media TV. Just kola ekintu kimu, subscribing. Bw'omala subscribing, hitting a notification bell. Bwebale nnyo, bwebalire ddala.